Abantu bange mugamba mukyala lungi abakyala n'abaami nga nkomyewo nateera edi Natasha okubasomesa ku ngeri gyo omusajja gy'oyino zinamu omukyala Owolubuto. Omukyala Owolubuto otyo ogendamu zino otya? Oba gwe omukyala Owolubuto ogenda kikola otya? Kubanga kitumanyi omukyala Owolubuto buli kaseera appetite eba waggulu. Kati appetite webeera waggulu oba olibuto nze kyemmanyi. Obera bikaseera oyagala okuzina ebise ebisinga kyemmanyi era abakyala osanga batono nnyo gw'osanga nga tayagala kukolaki kuzinibwa nga wa lubuto osanga batono olaba batuuse ekiseera nga weddeyo naye era ng'abaawulira akyayagala naye omwami n'agaana buganya ekitegeeza omukyala w'olubuto aba ayagala nnyo n'ekirala mpulira mugamba abaami imbu omukyala w'olubuto akolaki awooma nnyo naye ogenda kukola otya okulabika nti omuzina kuba nti oba oyagala ng'era naawe muli owulira nti oyagala ekibanja kiba kibanja okimanyi naawe buli kaseera embolebe ino okukolaki okuyimirira ebiseera ebisinga naye ogenda kikola otya ogenda kuddira omukyala w'olubuto oyo waba afunye omaze omufiringisa bulungi firingi ng'azifunye agaali mu muudu ng'olaba nti naawe kennyini naye ayidde aweddeyo ogenda kukwata ekkubo waliwo sitayiro gw'omwami ogenda kudda wansi kiwulira omukyala adde waggulu ye yeepimireko oba mukitegeera abaami kyennyinnyonnyolako omwami ogenda kudda wansi omukyala adde waggulu yakola atya yeepimireko kubanga agenda tuuka ekiseera mulimu emyezi egituuka nga toyina muzina mumalizaamu ki mboloyo wabula ng'ayina okubanga watisi oba gwa muzina n'ogitoolako naye ng'ebiseera ebisinga sitayiro eya waggulu etera nnyo okutwaliza abantu abakazi abakyala baaki ab'embuto oba ffe abakyala nga tufunye embuto omukyala ogenda kukwata ekkubo odde waggulu ku mboloyo omusajja tegeera wodda waggulu kubako mpolampolako kugundi ku buntu bwompola tonyigiriza pushinga abaana abawala abasinga kimanye bapushinga nagala pushinga musimanya akoleki mbwaleeta amazzi topushinga wabula ddira eri emboloyo y'omusajja gitandike okwekubanga kwe kakyabali akawaggulu oba mukamanya abantu abasinga era abaali bakakozeeko oba abakakola dda waggulu kwata embolo y'omusajja tandika okkuba ku musino wali eri oyisaawo mpola oba nga akuyisirizaako bw'oti ng'oli awo waggulu mumwefiiringa n'odda ku ki ku nfuli n'omala n'olyoka otandika okkuba kakyabali ng'okola ki enfuli zino zisobola okukola ki okweggula tozikaka gweggula tozikwatako gwesooka oziyiseeko mpola omuki embola eri zitandika okweggula zokka kasita zeggula eba emaze okukola ki okutoba amazzi geereereese gaba gagimala topushinga amazzi kwata ekkubo tuula ku mbola y'omusajja tandika okumulya mpola nga weepimirako kankiwa ogenda kubanga gwenkana bwe guti nkiwa omukyala Owolubuto bulijjo okuma okubanga lukula olina okubanga weepimira ku ki ku mbola eyo eyinza okubanga kale tugeze obuwanvu bwebwo olina okupima n'olabika nti okozesa kino ki ekitundu obutakosa mwana aba mu ki munda kituyambako kubanga tukituyambako ogazi w'amagumba buli we twezina n'abaami abo kituyambako ogazi w'amagumba ng'omukyala oli lubuto naye sitayiro z'olina okukozesa yeyeemu eya waggulu endala eya wansi omwami omukyala owaba yebaseka sitayiro kalambu nga wa lubuto oba ojja mukosa ekitegeeza olina kukozesa ki okusinga olina kukozesa kubako ng'okuba kakyabali naye nga tapushinga amazzi gwe kennyini gwalina okukubako mpola then n'olyokola ki oyingira otandika omuzina mu muzina tozina kumalirayo mukira gwo.
zinangu omubalirira kuboli omukyala wo ateneza de eti seridio ekitegeza tuliyagala dio nona ekitegera kati saba michemba gambako abakyala abembuto tulina mmalizayo mukira munda mumanaye banange ebyo kyenyinza obagambako olala wenaba ninaye ekirala nja kudda kuba mbasomesa omukyalo w'olubuto engeri gy'olina okukola otya engeri gy'olina okulyamu omwami sigadde mpitibwa Natasha bye bye.